Palisa eyaniriza Bobi Wine mu ssanyu byengenda okubeera nga nkutuusaako engeri gye bamusanyukidde, wabula abantu babadde bangi okuva munanga ate emitala okutuuka munanga ate emitala. Bobi Wine agambye bannange, oh my god, eno laavu nga y'amaanyi nnyo, byengenda okubeera nga nkutuusaako. Kw'ossa ate omuyimbi munanga ate Alien Skin wuuno ali mu kutunda luyimba lwe, ayagala nno luguza munanga ate gavumenti. Oh my god, Alien Skin taggwayo bannange. Bambita Jamina nti nsinzira ku Jamina nti yogi, wabula kantandikirewo. Bobi Wine olunaku olwaleero abadde wali mu Palisa okutuukira ddala munanga ate mukuumi esayidi eyo gye yabadde yagenze munanga ate okunoonya akalulu, wabula abantu bamwaniriza munanga ate mu ssanyu wali mu Palisa. Oh my god, kibadde kikambwe nnyo, naye agambye bannange, oh my god, eno laavu nga nnyingi nnyo, tunuulira akatambi kaako. Bobi Wine ng'ali munanga ate mu Palisa, jjukira nti nkugambye gy'abadde anoonyeza munanga ate akalulu n'okutuukira ddala wali munanga ate mu 10. Eside eyo, so nja kubeera nga nkuwa update yonna enaaba efaayo, wabula kankwongereyo ku muyimbi munanga ate Alien Skin ku luyimba lwe munanga ate olw'akalulu. Kakati nno oluyimba luno lukyagenda mu maaso munanga ate okwogeza abamu obwama, wabula omuyimbi Alien Skin abadde wali ku fangoni. Bannange Alien Skin taggwayo. Engeri gy'abadde agoyingamuko wali munanga ate crazy. Bibadde bitya? Oluyimba luno agamba nti nno aliluguza munanga ate gavumenti. Bannange bibadde bitya? Kansooke mbikuweeko. Fulaba emitima emirungi mbu bujjo vibe mbu ffe tutagiraba. Vibe byo teriiwo. Tulimba ndikola ki? Tulimba naye kati ngenda duguza gavumenti olw'ensonga yesolooza batasolooza. Wali omugenge tebafunyizaawo ngalo. Kati mukulu kati una proving abali toli dictator agula oluyimba nesinga lukulema kati tukwite tuti yoyo nno munanga ate omuyimbi Alien nkugambye taggwayo, ali very crazy nnyo, wabula oluyimba luno nga bwe nkutegeeza nti nno lukyakutte munanga ate akati ku mikutu egy'enjawulo, era nga lwe luno ekiseera kyetulina okulwana ebiseera ebyomu maaso tufune emirembe lwaki kalimu entalo konatekanyuma temulivako wano yinza kubulwa otulo kalimu entalo konatekanyuma temulivako wano yinza kubulwa otulo anti bayibu yakulira gwe tulina kale mpena black color tulina kitangala yellow color tulina omusayi gumu red color eminingi ya Uganda flag oludda luvuganya luwagira n'oludda luvuganya luwagira. Bakyalukolamu munanga ate abantu abamu vibe wali ku mukutu ogwa TikTok. Lwe luyimba lw'omuyimbi munanga ate Alien akalulu eside eyo, so bwenti munanga ate bwe nkoze ku updates zino kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo.